ekyo kiddemu nkiwulire n'eddoboozi ekkalangufu. Era Paulo Kafeero yanywa obutwa nga bamubikidde basudde nti afudde. Lwaki? Kyamuyitirirako. Katonda naye yazza bibye. N'amusaasira busaasizi. Gubadde okimanyi ekyo? Ekyanga nkuba ndongo mbadde ekyo sikiwulirangako. Nti Kafeero yanywa obutwa olwamunywanya okumulekawo. Kikira Kasozi yali amaze okufa. Ne kakati basudde afudde mangu ago. Kikutuko. Kakati ate ye yasigadde okuba ekikoosi kyabwe kyali abantu basatu mu kiseera ekyo kyennyini. Ate oli nno yalwalako. Era ne tumukolera nga mulwadde. Naye ne basigala ababiri. Naye ate ono afudde kibwatukira bwe kityo. Ko ye nange kanejjewo sikyalaba kyengasa. Mukama n'atuyamba naawe tereera. Abange abagoberera Celeste Kasule ono gwe tuli naye abalabye akatundu kano ye Aisha Nakitto namwandu w'omugenzi Hamani basudde nga tuwayaamuuko mmanyi ebyange ntera baleetera bitali bya bulijjo tuwayaamuuko atunyumiza ebyaliwo ku nfa y'abasudde we tutuuse ndowooza naawe byewuliridde ate katugende mu maaso tulabe biki ebyaddirira.